Omuyimbi Chosen Becky, omuyimbi wafe owamanyi era yomu kubayimbi abalina talent ya kuyimbira kayimba mama yangu za kuwake kayimba kamuleta kusini buli omu akamanyi esawa zino alimo maziga gamanyi oluvanyuma lwa bawe okumulekawo. Bawa Chosen Becky mwena mmanyi ye Dictator Amil blogger era yomu kuba bloggers abageza ku promotinga Chosen Becky okulaba nti abantu bamumanya era yomu ku bantu aba promoting enyimba ze ne baba ina show ono bawe babaddewo nga kintu bakikwasaganya babiri era emabega kwao basobola kubanga bazala omwana era babadde basanyufu nga kintu bakitambuza wamu naye esawa zino amaule genkuletedde ku the Buzz UG kalaga nti bano ababiri esawa zino tebakyabonga tebakyakwatagana olutalo lwa amaanyi era buli omu alibibye teri ayagala kumanya kubya munne. Okusokera ddala Dictator Amil emabega kwao yali apostinga nnyo Chosen Becky nga amuwana ku mikutu gye egya social media nga buli omu awana munne era mwalaba nti Chosen Becky basobola kubanga bamukolera akabaga kamazaalibwa yamukolera ka surprise bawe era Chosen Becky n'avaayo n'amuwana wanagamba nti ba wange yasinga naye kati ebintu bikyuse. Chosen Becky alibibye no ne guy boyfriend Dictator Amil naye alibibye. Wabula amole getufu nesawa zino galaga nti obuzibu kwe bwavudde Chosen Becky yakitegedde nti bawe Dictator Amil bulijjo abadde amuchitingako nakawala kamuka Slay Queen nga bwekimanyi nti bu Slay Queen wana mu kibuga tebusaaga bobosu magidemu omusajja baba mutwala era yasanze bu message bebadde beweereza mu masimu obwekwewaana wana obwa love era obuzibu bwe bwavudde. Wabula bobo wadde okugoberera bulungi bano ababiri relationship yaabwe era ne mabega kwao nga tekinaba kufuluma mu mawulire kiraga nti waliwo ekitali kituufu kubaka Dictator Amil abadde takyawana wana Chosen Becky nga bwe yali amuwana mu kusooka era ne music we ono guy yali apostinga nnyo nga promotinga nnyo music wa Chosen Becky naye kati abadde takyamupromotinga era nakayimba ka Chosen Becky akapya ke bayita Abundance ono guy taka postinga nga ko ekiraga nti waliwo obuzibu bw'amaanyi era yesterday nakugambye nti Chosen Becky bamudipotinze okuva e South Africa yabadde ne show yaliwa kuperforminga ku Saturday eno ewedde naye yafunamu obuzibuzibu era neyo show Chosen Becky yeka yabadde agipromotinga ku mikutu gye gya social media nga pushinga yeka nga bawe o amanya akazanyu nga tabipostinga ko kiraga nti kituufu wabaddewo obutakanya wakati wabana ababiri wabula esawa yona Chosen Becky tanaba kuvaayo officially okwogera kuzina esonga naye ekiri mu kampu ya Chosen Becky kyetaage sala tusobola kubanga tumuteeka musala bakamudipotinga show eganye gwali mulundu gwe ogusose okulinya kunyonyi naye ate ebintu byasobola kubanga bimutambulira bulungi ddala era kiragira ddala nti banaye muzeyi industry agite abayimbi baffe basobola kubanga bakola omuziki bakuba omuziki wano waka bafune ku kasente bino byonna bijjo olw'ensonga nti bali wakati bakola balina stress era ne akasonga ne bwekabanga katono era kayinza okuviirako obuzibu ne museparatinga relationship ya mwene endinga bwetu wabula ne Dictator Amil kanyini tanaba kuvaayo kwogera kwene ensonga asobola kubanga ayogera obuzibu bwabadde butya oba bya bulimba naye nga amawulire agaliwo essaawa zino ku ground galaga nti buli omu alibibye tovaako ku mukutu The Buzz UG kwetu kyali tukyaliwo gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona.